Tugendako ewa mwana muwala Winnie Nwagi munnange oyo ye emabega kaunoza n'oyo nona wiki wedde yonna amawulire gabadde gatambulira ku ye yakuba omukozi we gwe tuyise bannange oli omukozi gwe mutuuseeko nange kennyini mpulidde ng'ennaku enzita okitegeera bambi yamukuba nnyo ekintu ekyo bambi tekyali kirungi naye nga munnange olwali tugenze ne tumukyalirako omukozi oyo munnange n'atubulira embeera baava ku ki Winnie Nwagi okuba ng'akola ki akuba mwana muwala oyo munnange atubulidde obuwanvu n'obuko era mugenda kuba nga mumulabirako ka vidiyo ako nga mubuuza atubuulire kiki ekyabaawo naye nkuye Juma Mackenzie boto tesobola kubya mukozi kutuuka ku kintu ekyo naye nga kiraga engeri gy'ayogeddemu eraga nti Winnie Nwagi ali short tempered alina obusungu obw'amaanyi obusungu obw'ettumbiizo obungi ate nga si bulungi nnyo wenjogera mwana muwala ye ali bubi era tumusanze wali eri ku Salaamu Memorial Medical Center wali eri ku ddwaliro lya Dr. Twaha wali Eganda we tumusanze ku kitanda nga yagamaze n'ekyokulya si kiyina n'ekyokulya ne bwenkinoonya mpulidde ennaku ng'ayogera akabajjukira bamuteekako amacupa naye nga talina kyakulya talina ki yenna ali awo kyokka abasawo bakola ki kumupiika ddagala naye nno omuntu amuyamba omusajja eyamulaba nga Winnie Nwagi amukanyiza okuva mu nnyumba amusudde ebweru nakati yagendayo n'amulambulako era ye mu mboozi ye bwe tunyumizaako naye atugambye nti omwami oyo agendayo naye oluusi n'amuwayo nnusu 10 otegeera ali mu kunywa ku mazzi gokka ye ganywa ge bamuteerako eddagala tumusanze n'amazzi ga Highland nga ganywa ne bamuteekako ki eddagala embeera ya mwana muwala eyo si nnungi era tusanzeyo abakwasaganya ekitongole kikwasaganya abakozi ne bamugamba asobole okubeera ng'akola ki abeeyungako era ne tusangayo ne ba lawyers nga bagenze okuba nga bamusoyasoya ku bibuuzo abannyonnyola ekyali kitya lwaki bavaako okuba nga batebagana naye nga kigambibwa mwana muwala oyo abadde yakamala emyezi 2 ng'akola ewa Winnie Nwagi ate ne ssente z'akoledde emyezi 2 nazo Winnie Nwagi yazisigaza n'engoye ze kennyini ng'omuntu nazo zakola ki zasigalayo munnange mugenda kuba nga mulaba akatambi ako nga tubuuza mwana muwala okuba nga asobola okutunnyonnyola obulungi nammwe kennyini mumwerabireko Nagaiskovia owulira otya okuba nga oli wano mudwali mpulira bubi okulaba nti nina obulwadde Winnie Nwagi enkuba gye yankuba mu nkuba mbi nnyo kifuba kinnuma essaawa ya leero nkolola musaayi omutwe gwonna gunnuma mwe yankuba n'omugongo essaawa ya leero kyensaba ssaawa 9 munyambe musobole okunkwatirako Winnie Nwagi asobole okutaasa obulamu bwange asobole obujjanjaba busobole okudda engulu mbe nga neekolera emikono gyange abantu abasinga bwe bagamba mbu neekoza sisobola kwekoza kumala wiiki nnamba nga ndi wano ku kitanda sisobola kikola kuba njagala nnyo okwekolera obulamu bwange sagala muntu kunkolerera naye essaawa ya leero nsaba Winnie Nwagi nga mwabe ekibiina esitukiremu sobola okunkwatira ku Winnie Nwagi asobole okuzza obulamu bwange engulu sobola okubutaasa asobole okunsasulira n'eddwaliro gye ndimu sooka nze ndi mukazi munaku sina maama wange sina taata wange essaawa ya leero tewali andiko ndabira essaawa ya leero okuva ddi sinateeka kyakulya mukama oli waba tannyambye oyo omusajja yantwala ku mulimu kumpa kyakulya tewali ampa kyakulya ndi awo sina kyendi era nsiibira mazzi mu essaawa ya leero kati mukyala Nagayi kyava ku ki mbeera ki eyaliwawo okutuuka mu okubanga mukyala Winnie Nwagi akukuba okutuuka kweno extate ageera ku makya nga nina obulwadde ngenda ebukomeera ekibogo kimayo eddagala nagenda okimayo eddagala ne musiibula bulungi yampa ne transport nengenda okima eddagala nagenda okima eddagala nambuuza nakeera nangamba kuuta ku ntebe za dining ezo nenzikuuta budde bwagenda okukya ku ssaawa emu ziluba olwokusatu nga nzikuuse zonna zagenda obeera ssaawa 12 z'okumakya nentambula nengenda mu ddwaliro nenkima eddagala nakima eddagala mba nkyaliyo nankubira essimu nangamba okakasa Scovia oli ku ddwaliro nti ye oba oli ku ddwaliro nkubiranga ku
gamba dokita kubire ku bifaananyi bya WhatsApp kakase nti oli ki ku ddwaliro ne muganze naye ku ddwaliro vuddeyo ndi mukulinnya mmotoka nkola ki komawo e Kampala nangamba kale naddamu nankubira nangamba gwe watutte botulo yange wagitwaliddemu amazzi namugamba anti nze nagitwaliddemu amazzi naye nkola ki saba kunsonyiwa nanganze toddamu kumanyira kundiirako mazzi enkomawo ewaka zaali ziwera 11 nennyingira kati waliwo awo omukwano gwe ku dining ng'atabula kyayi n'agenda mu ffumbiro n'amusangayo n'amugamba Scovia kikoze eki kikomyewo kati nampita nangamba Scovia jangu nangamba olina buyinza ki obwakkiriza okukwata botulo yange ogitwalemu amazzi badde nagendaga noonya botulo yange ko gwe wagitwaliddemu amazzi namugamba anti botulo oba kyakuyisiza bubi oli wadde mbokola ki okwata sente nenkuguliramu botulo endala eno n'ogireka nangamba tondiirako mazzi njagala nkukube kikulu ekibazunza mumanyira nnyo ne mutalowooza we mukoma ngenda kukuba oba kusasula nkusasule genda mu kisengo gyeyo ebintu enda kukuba omala otambule ogende nemubuuza esawa yaleero ekinkubya kyo olwakacupa k'50 lwaki togula kalala nondeka nangamba ngenda kukuba kati mba nyingira mu kisengo okugyayo ebintu nga nkubira oyo omusajja yantwalayo mugamba bebagamba nti Winnie Nwagi akuba abakozi sawa ya leero agenda kunkuba nga ndi mu kinaabiro nondayo engoye zange ziddugala mu kiseero mwe twateekanga engoye ziddugala bandi awo gye yansanga kisiranigo olina mukubira bantu obagamba nga bwe ngenda okukuba kati njagala nkukuba okakase ti nze Winnie Nwagi tebamumanyiira era essaawa eyo saategeera gye nasuula simu yange natandika okunkuba nasikayo ebintu nabitwala mu ddiiro nabiyiwayiwa nga agamba oyo omuwala mukwano gwe Linda namugamba Linda londamu ebintu kino tekikola kitekitwala ngoye zo Linda namugamba nze temuli mu lugoye lwange natandika kulondalonda kimu ng'asuula eri ng'asuula eno kati omwali sente zange ziyansasula omusaala saategeera oba oyo gwe yaliwo naye Linda nga balonda basuula eno ebintu oba sente yazironda era ziraga nti zasigala omwo mu nju yaabwe kati eno nali nondalonda ebintu bwakuba ki bwakuba mu mutwe bwakuba mu kifuba kati oyo Linda namugamba Winnie omukazi muleko ojja mutta muleka alonda ebintu agende nagamba njagala mukube mumalemu obusiro obwo ekibyenjeza nga tebirina magezi kati natandika okunkuba nakola kinangamba londalonda ebintu byekisiraani gw'omuviire nemugamba anti sobola fulumanga esimu yange ekyakola ki eri mu nju sigirabye weeri ne rediyo yange gye mbadde mpulirizaako essaawa z'eddagala sawa eyo nampitako n'agenda eri mu ffumbiro nakwata rediyo n'agisuula eri kuba twali tusula mu mwaliiro gwakuna era nawo nabuwonye okuba nti teyankwata kunkasuka wansi twali tusula mu kalina waggulu yakusatu kati awo nagenda nga mpalabanya ku maddaala wansi paka eri ku yaadi emmotoka zaabwe gye zisula wansi ansindiikiriza paka nga nsudde wabweru w'eggeeti kati nemugamba rediyo yange temugimpadde nangamba yo rediyo njasiza n'ogusimu tetuguyina tambula ogende gyonolaga gye wasiibye gye bajja okuwa rediyo n'essimu mugamba bakale we mukoze essaawa eyo mba nkyayogera nakuba geeti nakola ki nakugalawo nze nondalonda ebintu byange bye nalondako nengenda ku poliisi poliisi nentuukayo nasangawo omupoliisi yasuzeewo nga ziri mu ssaawa 2 obwo obudde emunyonyolamu Winnie Nwagi enkola gyankoze era enkuba gyankubyemu nagamba ati tetulina gundi fayiro zaki tetulina bintu kigundi kya mudokita singa obadde olina esente obadde ogenda wali n'oyokyesamu ekipapula netukuwandiikira n'okola ki n'ogenda ku wa dokita walivudde wa dokita ffe netugenda netukwata Winnie Nwagi era kyenakola nangamba nampa difference nangamba enkeerakeera ku makya tugende tukwate Winnie Nwagi asobole okujjanjaba kuwa sente zo n'essimu ne rediyo byayasizza era kyenakola nakeera 12 omusajja musandiko nantwalayo netugenda nebatuwa ebbaluwa ya dokita netugenda wa dokita netufuna ebbaluwa ye
netuvaayo twakatuukawo awo omukulu wa poliisi n'abakubira n'abagamba kyekiri mu mawulire nga kindaga nti nno bakubye Winnie Nwagi yakubye bubi omukozi era essaawa ya leero mbu omukozi ali bubi nnyo bibino wano mbiraba ku mawulire kati abapoliisi bwe bakola bwe batyo ne batugoba ne batugamba mutambule mugende n'ebintu mwabitadde edda mawulire ffe tukyalina kye tukola ki kye tusobola bakolera kuba baali bagambye tuteese ne Winnie Nwagi ansasule leediyo anjijanjabe n'essimu yange ne bagamba kale mutambule mugende ffe katwongereyo fayiro yammwe kyokka n'essaawa ya leero tebalina kye baali bakoze buli we nabeera bubi olwokutaano ne bandeeta wano nga sitegera nga nziriseeko bakubira Winnie Nwagi ne poliisi y'ekikaaya tebalina kye baali bakozeewo n'essaawa ya leero ne babakubira bbiiru y'eddwaliro okumpa obuyambi tewali n'ekimu kye baali bakozeewo poliisi terina kye yali ennyambi kati ndi wano mu bbanga. Kati mukyala Nagayi kati gwe kiki okusenga muli kiki kyowulira kyewandyetaaze okuyambamu? Kyenaalyetaaze okunyambamu alinyambye ab'amateeka ne bakwata Winnie Nwagi nsobola okujjanjaba obulamu bwange nsobola okuddamu okwekola obulamu bwange ne budde engulu nensobola okuddamu okwekolera emirimu gyange nga gye nali nkola. Kyensaba nga nsaba nnyambe mpe ku buyambi mpe n'emikono mukwate Winnie Nwagi asobole okunjijanjaba asobole okunsasulira ssente mu ddwaliro ze babanja kuba sirina ngenda tandikira sirina nawe nsobola zijja singa mama wange abaddewo oba taata wange essaawa ya leero baalinwaniridde essaawa ya leero sirina na muntu gwe nsobola kutandikirako ndi oba asobola okunyamba kyova olaba nti nasazeewo okwegayirira nti oba gavumenti oba esobola okunyamba abapoliisi naye nabo tebasobodde kunyamba kati ndi awo mu bbanga. Kakati naye nga ye Winnie Nwagi we wali nga okyakolayo nga temunaba kufunamu buno obukkaanya yalinga akusasula atya nga akusasula bulungi ssente ze mwali mwategeeragana? Era adda zinsasula egyo emyezi 2 egyabuliddemu mu nju ye yabadde yazinsasudde bulungi. Kati ssente wabadde ovaayo wavuddeyo nazo oba yazisigaza? Babamwe baayiwa ebintu nga byonna babisansaganyiza mu gundi ng'akasuka kino akasuka kiri kuba n'engoye ezimu zonna yaziyuzaayuza kikulaga nti ssente kuba nali nina akagundi akatambaala mwenzizinzemu bwe nti nga nzitadde mu ngoye bwe nti ziraga nti ssente zasigala mu nju nga mulaga nti we namala okunkumula ebintu wali ebweru ne muga ssente zange anti zisigadde mu nju yo. Yangamba kisirani gwe sagana kunjasamira kubanja kujja nkwongere nze sina kintu kyo kye nina tambula ogende. Ndagambu ye ssente tazisigaza ate nga nzinoonyeza mu bintu kawero ke nali nsibyemu nga sizirabamu. Okay, ndowooza mukyala Nagayi mumwewuliriddeko ebintu si byangu ate ebintu si birungi n'akamu n'akatono. Ko wano tumusanze mu ddwaliro ssaawa zino talina wadde na kyakulya talina anywa amazzi gasiibirya naye nga wewunye ali ku kitanda bamuteekako amacupa enkya n'olweggulo awanda musaayi. Ebintu bya mukyala Nagayi bikyali bizibu nnyo okutegeera. Kyovula twabagambe ffe wano ku Stebas tetuleeta nsonga nga tetumaze kuginoonyerezaako ngeri olwaliro we tusazeewo tujje tunoonyereze ku bintu ebya mukyala Nagayi ne Winnie Nwagi. Bwe tutyo tujja kuba nga tukuleetera ne sayidi endala ne Winnie Nwagi naye tujja munoonya ajja kuba nga atubuulira nsonga ki yamuviirako okuba mukyala Nagayi. Tosobwa Stebas Queen Sylvia.